olw'omutanda okusiima n'atufunira maama nga maama waffe omulungi era tukwenyumirizaamu nnyo nnyini ddala mukama tusaba akwongeza okuwangaaza kale katutandike ne documentary eno ngaye mbagambye sho sigenda gikola bw'omu ngenda beera nembazira tone ne Suna Ben then thereafter nja kubeera ne Big Eye kwegamba kasavu kanyama mmere ya muwogo onaalya n'onaalya yemmere egenda kale katusooka tufune this documentary then tweyongereyo Olwaleero obwakabaka bwa Buganda bubuganya essanyu okuza amazaalibwa ga Maama Nnaabagereka Suvya Najjinda bugenze okucya ku makya ng'obubaka obw'enjawulo obusaasaanya emitimbagano obuyozaayoza maama okutuuka ku mazaalibwa ge. Muno mubaddemu abakulembeze ku mitendere gy'enjawulo emikutu gy'ebyempuliziganya n'amawulire bannamawulire abakozi ku radio ne TV bannakatemba n'abantu abalala ate baba lya mu ndago olunaku balwetegekedde obuyimba obususuuta Maama Nnaabagereka bakedde ku bufulumya ensema nye nti Buganda erina ekkula. Nnaabagereka Suvya Najjinda olwaleero awezezza emyaka 58 okuva enkumba entebe mu Busiro omwami John Luswata Mulumba n'omukyala Rebecca Nakintu Musoke be batekyama okuzaalira obwakabaka ekkula. Omukutu gw'ebyafaayo gwa Wikipedia wamu n'omukutu ogw'obwakabaka bwa Buganda gulaga nti Maama Nnaabagereka yasomerako ku ssomero lya Lake Victoria Primary School Entebbe, Gayaza Junior School ne Wanyange Girls School. Bwe yamaliriza emisomo gye gya secondary yagenda mu ggwanga erya America gye yafunira obukugu obw'enjawulo okuva ku ssettendekero wa City University of New York ate n'afuna ne degree eyokubiri mu mawulire n'okwogerera ebitongole okuva ku New York Institute of Technology. Nnaabagereka yaweerezaako mu bitongole ng'ekyamawanga magatte ekya United Nations. Oluvannyuma lw'emyaka 18 ng'ali mu America yakomawo mu Uganda mu 1998 ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogw'okubiri 1999 lwali lunaku lw'abaagalana olwa Valentine Obuganda bwamanya ku kyama ekiriwo wakati wa Maama Nnaabagereka ne Kabaka wa Buganda Ronald Mwenda Mutebi ow'okubiri. Nga 27 omwezi ogw'omunaana omwaka ogwo Kabaka yakuba enkanamu Nnaabagereka n'afuuka maama wa Buganda. Embaga eno yali ku lutikko y'omutukuvu Paulo Ennamirembe era terifuna egimenyawo mu byafaayo. Nga Nnaabagereka y'omu ku bakyala abatandikawo ekitongole kya African Queens and Women Cultural Leaders. Ekitongole kino kya bwannakyewa era kigatta abakulembeze b'ennono abakyala mu mawanga ga Afrika okutumbula enkulaakulana n'okusitula embeera z'abantu. Mu 2008 maama wa Buganda yasitukiramu mu kugonjola abaana abato ng'ayita mu kutondawo ekisaakaate kya Nnaabagereka wansi wa Nnaabagereka Development Trust Foundation. Ekisaakaate kigonjula abaana abali wakati w'emyaka 13 okutuuka ku 18. Wakati wa 2008 n'okutuusa kati ekisaakaate kigonjudde abaana abasukka 300,000 mu Uganda n'ebweru waayo. Olw'empisa ezikendedde mu bantu yavaayo n'enteekateeka y'obuntu bulamu Nnaabagereka ng'ayita mu bitongole eby'enjawulo ne Nnaabagereka Development Foundation ensangi zino asomesa abantu ku buntu bulamu na lwaki eggwanga lyetaaga abantu abalimu ensa abalumirirwa abalala n'okubawa ekitiibwa ng'empagi ez'obuntu bulamu amazaalibwa amalungi. Maama Nnaabagereka Suvya Najjinda. There you go. Yeah, yoga yoga. Tukwagaliza amazaalibwa amalungi maama. Bye bye mku byafaayo. Kituufu. Bya maama.
Chitufu. Katatenga fenengeri jetuli mumulembe gwe. Nimute tuweta aga kumala biso mako biba deunga tubiraba. Uchitegera. Mbazira tone na mugama tize. Mbaga. Yes, saba sajja. Fetu ajira bila ku TV waka. Nemu vuzamu mwajira balaga. Nga TV munde wa. Na ye na je ulira nyo ku CBS wako nga baji ogera. Kubanga bobo ledi yoto. Abuli ne waka. Mbasaka, mbaga weyabera mwati muli mundongo. Chenda mwenda. It was 1999.